Poliisi egamba ezeefuna okwemulugunya okuva mu bantu ab'enjawulo ku basajja baayo abakuuma ensalo eziyingira n'okufuluma eggwanga ezitali mu mateeka oba eza ppanya nga bwe babaggyako ssente okubakkiriza okuyingira oba okufuluma eggwanga. Oli ositudde akantu katono bwe kati maama leeta ssente. Naye omugamba bulaza lyako Katonda ng'ensigazeeko kyensigaza akukaza bubi nnyo. Kino kyawaliriza poliisi ng'eri wamu n'ebitongole eby'enjawulo okukola ekikwekweto okufuuza abantu abeenyigidde mu muze guno nga batandikidde mu kitundu ekiyitibwa Sofia nga gye bavudde okugenda mu bitundu ebirala nga Maranchi, Malomba ne Buyengo. Waliwo we batuuse ne batandika okwaza abasajja baabwe okukakasa oba nga balina ssente ze bajja ku bantu. Mu bitundu ebirala tutegeezeddwa nti abapoliisi kasita baawulidde nga bannaabwe bajja ne bamalamu omusubi. Mu bakwatiddwa mubaddemu ne bassentebe b'ebyalo era nga bakkiriza nti ddala babadde bajja ssente ku bantu. Pengine 500, pengine 200 au 1000. Ni kama hakuna, kama anapita kwa miguu eh? Kama mtu wa mbali tunamuuliza unatoka wapi na unaenda wapi. Sasa hiyo pesa anafanya kazi gani? Haina kununua tu nini sabuni. Kyokka ekikolwa kya poliisi kino kisanyusizza abatuuze. Batusaba nnyo ssente wadde ositudde amazzi mu kidomolo baagala ssente. Ssente ze basaba ssente nnyingi. Luusi oyinza okusula emipiira bo bakwata balinga ba revenue. Oyitawo osuulawo eky'ebitaano, osuulawo 1000. Kintu ekikyamu kubanga n'omukyamu kitegeeza ayitawo naye bw'aba alina ssente akola ki? So tukivumirira ekyo. Poliisi egamba nti egenda kukyusa mu nkola y'emirimu mu kitundu kino. Tulabye nga ne deployment teri controlled. DPC ne ttiimu ye tebadeployinga bulungi nti abasirikale abamu bajja ne bedeployinga. So command and control ebulamu. Naye n'abeerosi bano tebalina abasupervisinga. Abakwatiddwa kati bakuumirwa ku poliisi y'e Busia ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.